Oli ku Bokati TV. Lero, encha naluli. Bokati TV. Okay, utelevu nkwaniriza nyate ku Bokati TV. Wala kubira mpo zingate otumbula. Wala kubira mpo zingate otulaba wala ku followinga. Atana baku subscribinga, subscribinga now. Twaniriza omchala Sharifa Kirabo. Ya subscribe in the finale. Finale Sharifa Kirabo ya subscribe in the gezo kula anga fetu lina kufika ama ulini. Zimbe Peter ogamba otia mkuru. Nembo za tempo zikubali geya hawa ogamba otia. Nembo za ku Esther Nachimero ogamba otia. Shamina Nampino ogamba otia. Ngachita Lubambi echa mami. Shakira Mugango ogamba otia. Saleh Al-Husina ogamba otia. Mchala no apire apire diyo goita Shamina. Ya fididwa mama webambi omuto kukuzika. Kuzikwa kwa wende. Ya, na ye, embera sinunji. Wali, mumutele mwesala bambi. Kubali kucheyo, alina mweyo. Abali kucheyo, Mudubai. Bambi no mchalo na yali kucheyo. Lubega, Badro, Gambotia, Farida, Mugerwa. Then, namaganda Agnes, Gambotia. Atempo zinembuza kubeki beki ya wayu. Nembuza nekwani. Gloria Maro Gambotia na mwena Innocent Alexi na mwena abaliko abatumbude abatufollowing amale kula mpozinga temu tufollowing nako lwalero ngenda kuberanga pozinga mba maulile gasanyugoka maulile gasanyugoka maulile agasokera dalona ko lwalero omuchala Jennifer Fulufiga yazadde omwana mulenzi na mutuma Kairas Museveni nelinyawe lyokusatu yazadde yazalide amudwalire nakasero iranga kigambibwa mu ebyeddwaliro byonna byonna bilu zibyonna byonna omukyala Mbozi Natasha nga ye mwala wa Janet Museveni ne mwa Museveni biba yesa sude bilu zeze buli kimyaga tokwata ku kintu kyonna bilu zizange kinajukirwa omukuru Balamu yali amusubize ettaka okumuwa ettaka omwana kati tumanyo bana alimuwa nenga Balamu bwatu yali amusubiza bidanga alimuwa twebaza nyo mchala Natasha yayambi nawo sasuli omchala no bills edwali oliyazali demo lya bei na kasero lya bei fa banku serete tusobola yo wekanga bakuambi deo no mulambo go nenga tukuyoza yoza tukulisa bambi bale kuzala denga yazade bulunyi nyote bamulongo sate bakoze batya bwatyo naberanga awonyo kusambibwa ojukire mabega ko walili nakuterayo katambi ne story ya omukulu no sisima kalevu nga wera nkolokoto nga bwagenda okulinya Fulufiga omugere amuttire akana mu lubuto naye yennyini amutti abontegeera ejo gye emitima emibi egiri mu basajja abo musajja wa myaka 5 mwena nitasobola kuogera kituufu kiriwo ayogera ku bigambo bisiga busizi bukyayi ayogera kuogeze ku bigambo bikola ki bisiga bukyayi mwamula banga akola zilaivu nga agamba kyekisera polisi ekube bobuwa inye muziba amaaso nalagira ne nagamba no gamba abantu bonna bafira mukwekala kasa kyabagwanira ekintu ekyalumenye buli muntu simayo bayisima kyabula akyasobola okubaako watambulira ekintu ekyo kyalumanyo buli muntu era omukyala Kasule Lumumba nava nakola statement nagamba wabaddewo kwekalakasa abantu bangi bafiriddwa obulamu n'abantu bafiriddwa abantu baabwe beera mwegendeza ku comments z'okola bw'oba oyogerako eri public oyinza okuba olina obukuumi nga byoyogera binyiiza abantu gwe ng'olina obukuumi n'ate famire yo baba oluganda lwo tebalina bukuumi era kwolwo twala abantu bangi nnyo abaali bayogedde kasasiro bavaayo ne beetonda ne Bebekulu yavaayo ne yeetonda ne Isima n'avaayo ne yeetonda kati Simayo baana avaayo ne yeetondera Fulufiga olw'okumusuubiza omukuba emigere amuttira akaana mu lubuto simanyi I don't know babeera banywedde mwenge babeera batamidde kiki mpandikira awo mu comments babeera banywedde mwenge babeera batamidde enjaga naye ate bagamba bana abaana bapi papa babe banywa enjaga naye ate abanywa enjaga ebintu byeboogera bya magezi abatanywa enjaga ebintu byeboogera weterewo ekigambo waterewe ekigambo gwampuliriza amawulire amalala agesanyu gano gagenda gwe buli ali mu kitundu oba gwe buli wa luganda lwoyo ali mu kitundu Mwami Museveni jatanna kuba kampeini gwe kafunyemu kuluno n'owo luganda lwolo kasitabeeranga muyimbi kasitabeeranga munnakatemba kuluyo nanga bwe badegaba t-shirts ekulemberwa Bebekulu bajigobe ne bagamba mu de Kampala
temuina makuru okujja kokola procession. Lwaki omwana ali mu kitundu eno muyimbi, lwaki si aganyulwamu? Kuba kisoka Mwami Museveni takyabeera ku kampeni za kuyimba, akola scientific, asisinkana ba leaders bokka bakulembeze ba bitundu ba NRM mu bitundu eyo, basisinkana dala dala webuze NRM okujjako okulyo buli babebe kulu abadde bakola ki okujja kugaba t-shirts nga bafukamidde. Anena okugaba t-shirts nga bafukamidde nga wegayira bwegayizi muntu akwegatteko, kitegeeza tolina kyamakulu ky'omuwa oba nfuna. Omukulu Justin Kasule Lumumba yafuddeyo n'agamba abantu abo badde ewaka bakola procession kutambuza bulwadde neti balina kye bongera ku NRM. Omulimu ogwali gwabaleetebwa gwali gwa kulwanyisa Bobi Wine gubalemye. Buli kaseera nnamba za Bobi Wine ziri nnya buli nnya, nnamba za Bobi Wine ziri nnya buli nnya, mweza mwezongera kukka ate tusipendinga. Abantu bano badde bafuna kigambibwa mbu bafuna 2.5 every day, bonanga bo badde obalaba eyo waggulu gye babadde batambula. Ezo sente zibeera nnyo nnyo ku muwa musolo nga te ziva mu nsawo ya ziva mu sente za muwa musolo. Sente zibadde zisobola okuzimba enguudo, zisobola okujja abantu mu bwavu. Mwami Museveni sente zigabe mu bantu aba bulijjo abali wansi babonaabona bawe entandikwa. Kubanze bwe mbala abalamu bobogabe ekitone nnyo emitwalo 5 buli muyimbi sente olunaku zobadde omu emitwalo 5 zibadde zikuleetera abawagizi bataano. Buli omu zabadde afuna olunaku abawagizi bataano bataano buli muntu, oba ntegeera ng'omuwadde 5-5. So abayimbi abomu bitundu kati eyo Museveni gy'anaabeeranga be bagenda okubeera nga baganyulwamu, be bagenda okunoonyanga akalulu era be bagenda okubeera nga bafuna sente zino, newankubadde nga tezijja kutuuka ku muwendo gw'ab'e Kampala ze badde bafuna. Oba nfuna bulungi kuba kuno babadde babaliirako okulya, okusula n'okwebezaawo mu mbeera yonna abantu banjagala kunywa ku taaba, nywa ku mwenge ababanywa nga ze bakozesa. Kati nno ensako eziwammwe bannabitundu abali eyo abawuliriza onaku nga luno olwaleero, kati gwali mu diaspora ng'olina omuyimbi wa mu kitundu ki eyo, mugambe kasente kafuna oba okalya kalye, oba olondalonda wata olonda kireke, naye lwakuba ky'oba omanya nti akasente ka Mwami Museveni kakubya omuzinga, ojjayo omutwe ne bagukuba ba, ojjayo omutwe ne bagukuba ba, kati alina kubeera mwegendereza ow'oluganda lwo, otegedde? So gamawulire ag'essanyu ge tubaleetedde kyeka Kyagulanyi yalemese baamulemeddwa, omulimu gwali gwabatwalibwa gwabatwazibwa bagukole gwabalemye, kuba Kyagulanyi everyday numbers zeeyongera okulinnya, ekintu ate bali kibatasobola kukola. Mpozi n'ekirala kyembadde neerabidde okuteerayo, King Michael yavuddewo bubi n'ayomba ne Bebe Cool kale teyayombe naye azi maaso ku maaso. Bebe Cool yavuddeyo n'ateekayo ekifaananyi ng'alaga nnamba z'abantu Bobi Wine z'alina, n'agamba singa kati ono abadde nze bandigambye mu nkola procession ngenda kusiga abantu obulwadde, naye ono wuuno tebamugambako. Kyekyaviddeko kiri omukyala abagobe, kati mwami mugwanya omuyite King Michael n'avaayo n'amuwa bubi nnyo n'akopinga gundi ye n'amugamba ndabula ne sekulabula mwami Bebe Cool, nakugamba ove ku byobufuzi, ensonga ze byobufuzi lekere ba Bobi Wine abannabyabufuzi, gw'oli muyimbi toli munnabyabufuzi, toddamu n'okkomentinga ekintu kyonna eky'ebyobufuzi kuba tobisobola tobimanyi. Kinajjukirwa ekyaleetera King Michael okwawukana ne Bebe Cool kumugamba yesonyiwe okugenda ku talk shows ez'enjawulo okwogera ku byobufuzi, kubanga buli wagenda okwogera ku byobufuzi ku TV n'obale radio amesingirayo, otegedde? Kale sijja kuba mbozi nga tensukka waneno mbere bulungi mweraba. Oli ku Bokati TV leero enkya Naruli Bokati TV.